Yes. Mujye baliko abakozi mwenna. Kati nzize kwogera ku ngeri amaduuka gye gattamu ssente z'omusuubuzi bannange. Naddala onaatandika obutandisi. Banaye tulina obuzibu ekiseera kye tulimu embeera eno eya korona yandibadde tuyigiriza ebintu bingi nnyo okulaba nga tusobola okwebeezaawo abantu ba bizinesi entonotono. Omuntu ng'otandika bizinesi ng'otuna bizinesi entonotono. Amaduuka kati we gatuuse gandibadde gasigalira abantu abalina bizinesi ennene. Omuntu ng'oli mu Kampala ng'opangisa edduuka lya $40,000 ng'opangisa amasaa 2 $40,000 mwemu n'abapangisa amasaa 2 $50,000 ebintu soka nobala ebintu by'olinamu bannange ebintu kibe by'oba olinamu ebintu by'olinamu biba bitono sente z'okozesa ze nnyingi mu kupangisa. Kati nze ndaba omuntu afulumye eweeru n'afuna ekifo n'ofuna edduuka eddamba ku $50,000 oba n'obwongo obugazi ya bizinensi yo oba n'awantu wagazi toba ku pressure. Sente z'ofune emabbali wa Kampala nnyingi okusinga sente eziri mu maduuka omuntu okutula obutuuzi. Aga amaduuka tegakyalimu ssente. Okwata edduuka limu n'olipangisa kakadde kamu kitundu. Kati ogenda n'ofuna edduuka nga lirimu abantu 3 4 naye nga buli omu asasula $80,000 noga kati edduuka lino nofuga bambi ebintu by'abaataddemu. Nogambe omuntu ono singa abafulumye emabbali wa Kampala n'akola bizinesi n'emabbali wa Kampala yandibadde agaziya obwongo n'olema kuba ng'otudde wantu wamu obwongo obutadde awantu wamu tolina kirala ky'olowooza oba olowooza sente za rent. Nkezeeko kangu example olabe omuntu obeera mu dduuka ng'osasula amasaa 2 $40,000 amasaa 2 obeera osasula kasasiro obeera osasula license obeera osasula amazzi obeera osasula tooyi nga kw'otadde ne rent. Kati ebintu byonna byonna bw'obibala bw'oba tolina bwongo nnyo kulowooza mu maaso bizinesi ye batalina gyeraga. Ekinene nnyo bw'otunda ojjayo $60,000 nebala sente zino zobadde z'okozesa omwezi kuggwako ng'omuntu sente azijja mu bintu birala nnyo n'ayimirizaawo wa waali awo. Kampala kati abantu bafuuka bakutandika kugenda kuwummulirayo buwummulizi wabula si kukolerayo. Omwezi guggwako nga tulaba sente zino abantu abali mu maduuka naye bakyalemereddwa okukkiriza nti amaduuka gatta ssente. Naye omuntu bw'ofuluma emabbali wa Kampala ofuna edduuka eddamba n'oteekayo ebintu byo n'okola ssente zo nga tolina pressure yadde gy'olina yadde. Mu ntandikwa kinyiga naye ate abantu bakumanyira bajja ne bakugula kuba bafu. Ate n'emabbali wa Kampala teri nnyo competition. Abantu kasaba kumanyira oba ofunye bakasitoma abo. Naye mu Kampala bannanga amaduuka mulina osooka ne mugeesonyiwa ku ssaawa zino. Siraba lwaki oba olina kukosa bizinesi yo ng'eri waffe $2 million n'ogenda n'opangisa edduuka lya $40,000 ki ky'oba okola ekyo? Oba okola ensobi ziri ezaakola emabega eri essaawa zino zetwandibadde tukolekitinga ne tweyongerayo mu maaso. Amaduuka g'omu Kampala temuli ssente gandibadde galimu bantu basuubuza bokka ng'omuntu asobola okujja n'akwata edduuka ddamba lyonna nga yalirimu yekka. Naye ntima asabusa ebyo bintu y'embeera erina okukyuka yeetubulamu ffekka kubanga tuli bakozi. Ekisooka bannayuganda bakozi naye kyenalabye kiri kimu tukola ne tetumanyi ki kye tukola. Ekintu ky'amasaago gatta ssente naye bw'oba ofuluma emabbali sente z'okozesa teziba nnyingi ate ofuna eddembe tobeera mu kanyigo
transport oba omusazeeko kwegamba ebintu bingi nnyo byoba osazeeko nomuba ofunye oli kumpi newakaawo emmere oba ebino ebyemmere byonna ebya toyi byonna kizibu nnyo okusinkana edduuka eriri emabbali w'ekibuga nga bakusasuza toyi kizibu. Naye Kampala amazzi obuzi noyagala akadomola k'amazzi n'ogenda n'okasasula $200 $5 naye nga ate oli mupangisa ku kizimbe ekyo kyennyini. Ebizimbe bwe bituuse bannange bigenda kutta ssente z'abantu. Singa mukkiriza ne mmanya nti ebizimbe mubiveemu mufulume mugaziwe kugaziya bwongo kati naye ebizimbe bigenda kutta ssente z'abantu. Ebizimbe tebikyalina makulu. Ebizimbe abasajja bazimba ebizimbe byabwe nga babiteekawo obuteesi kyova takuwaamu yadde notubala nti mwezi gwakubiri kubanga akimanyi ne bw'onoogenda mu mwezi ogwokusatu era tojja zifuna mwezi gumu nga bagalawo kubanga akimanyi wogendera mu gwokubiri neziwera katugeze opangisa bukadde bubiri neziwera $6,000,000 $4,000,000 tojja zifuna ziba zikuleme kyova takuganya kugenda mwezi gwakubiri mwezi gumu nga basibako mwezi gumu nga basibako. Naye imagine sente ezo omuntu alina edduuka ng'opangisa amasaago $40,000 ng'amasaago gajjudde bulungi. Imagine sente z'oba olina ezo singa ogenda emabbali wa Kampala n'ofuna edduuka lyo n'oliteekayo sente z'obadde omalire no mu renti n'ozongera mu dduuka lyo ne lijjula ofuna parking ofuna fresh air tobeera mu bivuyo simanyi bino bivuyo buli ajja yakutabula ebyo byonna oba obiyiseeko obeera free tobeera naku pressure teba naye amaanyi ennyo okiraba oyinza n'okuba nga ne mu kitundu mwogenze gw'oli muweka. Naye amaduuka g'omu Kampala bannabizimbe by'omu Kampala mwandibadde mu byesonyiwa ne mutandika okubeera mu kulowooza okugaziiza obwongo okukolerako mu byalo. Kikugasa ki okujja nga okubya amasimaati osibye omusipi onyumye bulungi okutta ensawo okubye perfume okutta essimu ya bbeeyi n'otuuka mu dduuka n'otula butuuzi n'olya emmere ey'ebbanja n'otuuka ku makya n'olya breakfast n'onywa chai n'olya lunch n'otuuka evening tea akubanja najja n'odduka n'obulawo n'ogenda. Kigasa ki? Business terina weeratambulira naye ffe obwongo bwaffe bwonna bukyesibye mu bizimbe by'omu Kampala. Tumanyi nti omuntu okujja okuba nga akola alina kuba nga akolera mu Kampala. Kyova olaba naye bakubuuza mu Kampala okolera mu kitundu ki. Bamanyi nti business ziri mu Kampala mokka. Naye abantu abali emabbali w'e Kampala bagazi yadde obwongo batandika dde okufuna ssente. Ebyo ebizimbe ku muntu ng'otonnaba kufuna capital asasula dduuka ddamba ng'ogenda kusuubuza. Omuntu teyandibadde mu Kampala omwo. Teyandibaddemu. Ebizimbe bitta ssente. Nze nkuwadde example. Omuntu osasula renti, osasula amasannyalaze, osasula amazzi, osasula license, osasula kasasiro omuntu omu. Nenga zonna ozijja mu masaaga 2. Kyova olaba n'abakazi balemereddwa obufumbo. Pressure gye balina nnyingi. Atandika omulimu ne bigaana. N'ayagala ate gwakola gw'oba omusasula renti gw'oba omusasula amazzi ogenda okulaba tobisobola. N'afunayo akuyambako. N'afuna ow'amazzi, n'afuna ow'amasannyalaze, n'afuna owa renti, n'afuna ow'emmere. Kati ogenda okulaba nga alaba bina bwongo buli confused afundikira ali awo atyo obufumbo nga bugaana. Naye ng'obuzibu buva ku ki? Tulemereddwa okuzuula ekituufu nti amaduuka g'omu Kampala temukyali ssente. Ekyo ekituufu tukiremereddwa okukizuula nti amaduuka temukyali ssente. Omuntu yandibadde kati agaziya obwongo ng'amaduuka abantu mugavaamu ne mweyongerayo. Ogwo omujjuzo oguli mu Kampala tegulina buli lumba nga mugazi ya business.
ekitooka ekitundu kiba kikola buli otandika ekintu n'okitandika awantu nga gwolabanga atajja kufuna naye ate mu bizinensi gwe aba asooseewo era oba ogenda kufuna bakasitoma. Kambawo example, buno obuduuka bwa gundi bwa cyakala bwatandika omeka abantu batandika kabeerangako kamu ku kyalo naye kati tunula olabe buli wamu yalina ate nga abantu bakola okiraba. Naye amaduuka abantu mulina okugeesonyiwa ne mugavaamu ng'okyagala okubeezaawo kapito. Abasajja babbi ab'amaduuka babbi nannyini bizimbe babbi siraba ensobi ezo ziraba zaakolebwa mu kusooka naye kati guno omulembe abantu bandibadde baligira mu bintu biri ebyaliwo. Gwe laba omuntu n'osasula renti n'omala omusasula oba akamala okumusasula ne bajja ne bakuggyako amasannyalaze naye ng'ate ye nannyini kizimbe n'agajjako ng'akugulirewo naye nga taggyeko amasannyalaze, oba akamala ogajja gosasula bwe gati n'akwetera bbiru y'amazzi, oba akamala bbiru y'amazzi ne bakwetera bbiru y'amasannyalaze, manya bbiru ya abakesisi ne bayitawo ne bajja, oba akamala abakesisi abakasasiro ne bajja ate abakasasiro nabo ne baggalawo. Kwegamba gwe n'obeerawo ng'omusuubuzi tolina kwesalirawo yadde okiraba ate nga byonna bya ssente nnyingi. Oyinza okusasula emitwalo, nze nkugereza ku muntu ng'oli ku masa, njogera ku masa, oyinza okusasula emitwalo 4, emitwalo 22 amasa 2 ng'osasula amasannyalaze emitwalo 5 egyo emitwalo 45, ng'osasula kasasiro emitwalo 3 oba 3 kitundu egyo emitwalo 48 kitundu, ng'osasula layisensi, ng'osasula amazzi, ng'osasula ne tooyi. Kati kwebyo byonna byonna sinnakuteerako kyanje walidde breakfast, olina okulya lunch, olina okulyawo ne ka fruits. Sinaba kubalira transport n'abeeka sinaba bakubalira naye nga bonna obabalira mu masaaga 2 w'opulaningira ebintu. Kati omuntu tulina kuba nga tukyusa bwongo, otherwise tugenda kubeerawo bwe tutyo. Bannanga abantu abali mu maduuka tebakola, tukkirize abantu abali mu maduuka tebakola naye ng'ate bambi baagala okukola naye lwakuba nti mindset twagisetinga nti nno omuntu obeera mu dduuka olwobeera okola oba kubuuza nti okolera ba nti nkolera Kampala naye ng'okola biki? Renti naggwako n'osaba omuntu omulala ng'okola biki? Amaduuka g'e Kampala, amaduuka n'otunuulira ekizimbe, oyingira ekizimbe n'okitunuulira n'olaba edduuka limu nga lirimu abantu 5 nuga kati bano abantu 5 batunda batya? Omuntu n'ayingira omu bw'ati n'ayingira bonna ne bamuyayaanira. Kwegamba n'obeera ng'osaba na busabi chance n'otundayo omutwalo gumu kufuna zaakulya ng'osaba busabi era osabirira ntunda n'otunda omutwalo gumu n'ofuna kyakulya awo n'olaba nti naawe okoze. Bino bintu bitulina kati okukyusa. Emabbali w'ekibuga twala ekintu kyo kiteekeyo kasaba nga kyokola kintu kirungi toyinza kulemererwa kufuna. Business kati zaakyuse. Okwata bizinensi yo n'ogenda ku Facebook n'ogulawo Facebook page yo n'otandika kwerangira just data wameka data wa 10 n'otandika kulangira mpola ogenda okukana ng'ofunye permanent customers naddala kankweteze ku bantu abatunga omuntu w'ekyalaani ng'omanyi okutunga obulungi bw'otisaniza engoye siba lwaki opangisa amaduuka g'e Kampala okudda mu masa g'e Kampala ng'egusobola ogenda emabbali w'ekibuga n'oteekawo bizinensi yo bakasoma tebasobola butakunoonyaayo ng'omulimu gw'okola mulungi, tebasobola butakunoonyaayo oba ne parking oba ne display kasoma bajja osobola n'obatuuzaawo ne baba benkana batya bonna ne bambalamu ne bakuba ebifaananyi ne balaba bulungi kwegamba nga tebalina pressure. Naye kati n'obeera nga oli mu kaduuka kamu n'osinkana abantu nga abantu balinga 6 bonna bali mu ebyalaani bijjudde biwekana biri muli ebyalaani nesooka nokaani abantu bano omuntu banga olina bakasitoma abo bano kyokka nga ate abakugulako
bava mu kyalo gye wadduka okujja gwewa ekyalaani abo bakukulako gye bava okujja. Mu kibuga wandibadde ojjayo buzzi kugula matiriyo nga gwe beesi ye erimbwa eri mabbali wa Kampala. Amaduuka gatta ssente, omuntu akwata ssente ze n'aziteekayo n'otuula renti buli mwezi ne bakubalira emitwalo 55, emitwalo 40, 60, 70 kakadde naye kate tolina z'okola. Nannyini ekizimbe tobimunyumiza ate munnange nnyamba mukukuba mbagambye kyolaba abasajja lwaki buli mwezi basobola okugamba okere bagumiikirizaamu tikale tujja kulemera naye akimanyi wanakuwa emyezi 2 tojja ziweza naye akimanyi tojja kuba nazo buli yongera omwezi ogweyongerako tozirina kyobola batakuganya akusalako mwezi gumu tekako siiru kati noweewola ogenda mu mwezi oguddako nga guno gwewola tonna bagusasula. Kyobola abantu abasinga bagamba bakundi gundi muyaye naye nga bambi tebamu mbeera ate bwe kituuka ku bakazi kiyitirira abakazi tulina okukyusa embeera ne tutandika okulowooza ku bintu ebigentwala mu maaso. Naye amaduuka go abantu balina okugavaamu okugafuluma